asking for a clan to which he should belong. In Uganda, everyone belongs to a clan. You know, your predecessor belonged to my clan. Now you're going to belong to the clan of the Minister for Sports. You're a member of the Ngari clan. The Ngari is the crested crane. And from today forward, your other name is Ziwa. Nyingiza Soma Senkulu wa Airtel mu kika kya Ngari kubanga mujja kulooza nti nfuse mulungi omu ono bwe naamuteeka mu mutima ng'ate ne munne gwe yaddira mu bigere yali wa mutima n'olwekyo wa Ngari erinnya lye ye Ziwa okuva ne leero. N'ebigambo ebyo nyina essanyu lingi nnyo okulangirira nti omupiira ogw'ekikopo ky'amasaza 2025 ngutongozza. Ssaabasajja Kabaka Wangaala, nga bwe mumanyi Ssaabasajja ayagala nnyo tukuze ebyemizannyo mu Bwakabaka olw'ensonga bannange bonna aboogedde ze basoose okuwa, kubanga ebyemizannyo si kunyumirwa bunyumirwa kyokka, naye mulimu oguleeta okuzimba abantu mu mibiri gyabwe ne mu myoyo gyabwe. Ebyemizannyo birimu ssente mpitirivu nga bwe mudde ow'ekitiibwa Sserwanga ababuulira ku bibalo abantu abafunamu buli lwe tuba n'ebyemizannyo, ensimbi ezikuŋŋaanyizibwa gavumenti byefunamu mu misolo. N'olwekyo tulina enteekateeka ey'amaanyi era eyayisibwa kabineti y'Obwakabaka okulaba nga tukuza emizannyo gyonna okutwaliza awamu. Wano nnyinza okusoosowaza omupiira ogw'ebigere, naye tulina emizannyo emirala mingi. Twagala n'omuzannyo egy'okubaka egy'amasaza, twagala emizannyo egy'okudduka egy'amasaza, twagala okukuza emizannyo egyaffe egyawano egy'edda ng'ekigwo, omweso. Era mugenda kubiraba nga n'omwaka omulamba tegunnawera nga tukuza emizannyo egyo. Edda waaliwo endowooza nti abatasobola bya bitabo be babeera mu byemizannyo, ebyo byadiba. Era Captain Edgar Watson kyakulabirako kirungi munnamakerere, naye ate yali kapiteeni wa ttiimu ya Uganda ya Cranes n'eya Villa. N'olwekyo wangi temukubye engalo. Era kabineti yayisa enteekateeka y'okuwandisa ttiimu z'amasaza nga kiraabu. Kansuubire ab'amasaza kino bakiwulidde bulungi n'aba manager. Twayisa enteekateeka y'okuwandiisa ttiimu z'amasaza nga club, era kigenda kutandika omwaka 2026. Era mu nteekateeka eno y'okukulaakulanya ebyemizannyo, kabineti yayisa enteekateeka y'okuzimba ebisaawe byayiika waakiri 10 mu masaza, era amasaza 9 gamaze okufuna ettaka wagenda okuteekebwa ebisaawe ebyo. Tosobola kukulaakulanya bya mizannyo nga tolina bisaawe bye bazannyira. Era tukizudde tulina okusomoozebwa kw'amaanyi ku ludda olwo. Era amasaza agamu gatandise n'enteekateeka y'okuzimba ebisaawe ebyo. Ndowooza ab'ebuddumu abawulira balina n'emisinde mwe bakuŋŋaanyiza ssente ezigenda okuzimba ebisaawe bino nga bwe tunoonya ne bannamikago. Mbakuutira mubeere beesimbu nga mutambuza omupiira guno ogw'amasaza. Minisita abyogeddeko, omupiira guwangule nga tukitwala nti kikulu. Awatali bwesimbu tuwawangula. Era twetaaga okuzikwata butiribiri empisa ez'abagusamba, empisa ez'abaguddukanya, empisa ez'abagulamula, n'empisa ez'abawagizi nga bano babirangirangi.
twagala abantu babeere basanyufu naye nga tebakola fujjo kyabulabe kitta omupiira era mu nsi ewali ebyemizannyo ebikuze empisa zifiibwako nnyo njagala bakuutira ab'amasaza nammwe abaddukanya omupiira mu masaza okwejjamu ebintu ebyo mbwe eddogo n'ebintu ebyekikopikopi ebitalina gye biyamba eddogo teriwangula mupiira singa eddogo lyaliwangula ensi ezirimu abalogo singa zitwala ebikopo bazoogerako nti eyo baloga nnyo ekiwanguza omupiira nkibagambye empisa ez'abagusamba ez'abaguddukanya ez'abagulamula n'ez'abawagizi ebirala bigendera ku ekyo kasita musoose ekyo n'ebyo nti eddogo baleese obugulu bw'enkoko enkoko zaali zisambyeko omupiira tuyinza tutya okuba abajega okutuuka ku ekyo eddogo oba enjala oba biki kakati omumwa gw'enkoko gukola ki gukwata omupiira guteke mu katimba ebyo byonna biraga obujega bwe tuba nabwo bwe tusaana okwejjiramu eddala bwe tuba ab'okkuza omupiira njagala nnyo okubalabula ku biseera bye tugendamu eby'ebyobufuzi mwe abaddukanya omupiira temukkiriza kukozesebwa bannabyabufuzi nga beeyambisa omupiira guno ogw'amasaza bajja kubatabula nnyo omupiira tegusobola kuwangula kasita kugendamu ebyobufuzi awo nno ensonga eyo nayo mbakuutira okugyegendereza njagala nnyo okwebaza abavujjirizi Airtel mulabye n'enteekateeka ze baleese masaza cap bundles muzuulidde obusaaganda bw'amasaza temubuulidde tubeebaza nnyo ate tubeera nabo mu bintu bingi emipiira gy'ebika tuli nabo ku misinde mu bunabyalo egy'amazaalibwa ga kabaka okusibulula abasiraamu awo nno Airtel nammwe gye muba mweyambisa layini neebaza aba Centenary Bank ono yeddira Nvuma baŋŋamba nti ab'Envuma baba batono naye baba ba mutindo emyaka egiyiseewo bazze batuwagira naye ndowooza era naye akiraba nti bajja kgenda bagaziwamuuko kubanga Centenary Bank ndowooza banka esinga obunene eyaffe eyawano waliwo ebbanka ennene endala naye singwira naye banka eyaffe eyawano Centenary Bank yesinga ate eri ku kikopo ky'omupiira ekisinga obunene mu Uganda era nkimanyi bumanya nti ajja kuddayo eri mu boodi abagambe bagaziyeemuuko kwegamba obunene bwa Centenary butuukane n'obunene bw'ekikopo kino n'obunene bw'obwakabaka mulaba mutya nabalabyawo nga balina we bagaziyidde walala awatali maanyi nga gali wano naye kale kasita wanvuma baba ba mutindo era nakyo jja kibanga akikolako neebaza n'abalala bonna Plascon neebaza Uganda AIDS Commission mukyala Ssennyonyi ali wano Canon Mulamba tubeebaza era tujja kukola enteekateeka mutuleetere ebibalo ku nsonga za Mukenenya n'engeri obwakabaka gye bubaddeko kye bukoze tugambe ku nsonga eyo of you here and I appreciate you for realizing the potential that sports offers communities. We are under direction from the Kabaka to ensure that we develop sports across the board because sports aren't simply for the enjoyment you receive on the pitch, but the benefits are immense, as some of which have been highlighted by the Minister in charge of sports. Offers employment, builds the body and soul of the participants, bridges, gaps and strengthens unity, raises lots of funds for the sports personalities, for the country through tax revenue, and generally sports builds nations. Sports build nations. So to that end, the Kabaka's cabinet turns to turn the Masaza clubs into sports clubs starting in 2026 to ensure that we develop the tournament fully with the Masaza clubs teams turning into clubs. And under the sports development framework,
We are focused on developing sports disciplines. Besides football, we want Masaza netball. The girls are itching to show us what they are capable of. We want Masaza athletics. We want Masaza cycling, and many others. We also intend to focus on traditional sports disciplines like wrestling. It's very, it's as old as the kingdom itself. Echigwo, like Omweso. And we've started on this, and you'll see more of them this sports calendar year. The sports development framework is also focused on developing multi-purpose county sports arenas. And 9 counties have already secured land for these sports arenas. You cannot develop sports unless you have the arenas, the sports complexes. As we participate in this year's Masaza tournament, let us all be mindful of the HIV/AIDS scourge, which still destroys lives. During this year's tournament, let's be at the forefront of fighting against new infections. And let the tournament remind those who are HIV positive to follow guidelines issued by healthcare givers. The men, we say this many times, but I think it's very important. Largely speaking, it's the men who initiate these activities that lead to the contracting of HIV/AIDS. Although we are aware that, in the 21st century, women are liberated and they can approach men. They do approach men. Some of them quite directly, actually. Some of them indirectly. But I think us, the men, do this more than the women. And we must be mindful of protecting the girl child if we are going to banish HIV/AIDS out of Uganda by 2030. Let the enjoyment we get at the tournaments remind us of the need for good health. Because you cannot watch Budu take the cup a second time this year. If you are ill, if you're dead, that's what Budu intends to do, I know that. But then those who will enjoy the tournament, those who will enjoy holding the cup, hosting the cup, must be healthy.